Minister Florence Nachiwala Chinje okutuuka okuyingira mu nsonga z'omwana yasobezebwako kyeddiidde abatuuze n'abakulembeze ab'ekyalo Matte mu ggombolola y'ekikandwa mu disitulikiti y'emitiyana omwana gy'abeera okwekubira enduulu nga bagamba nti okuva bino lwe byagwawo ku ntandikwa y'omwezi guno tebalabanga musibe bw'atwalibwa mu kkooti era nga basaba bwenkanya. Tata w'omwana ono agamba nti omwana we bwe yakwatibwa ku ntandikwa y'omwezi oguwedde baafuna obukakafu ku musajja ono Faruk Ssebunje amanyiddwa nga Kooke nti ye yali amukutte era ne bamutwala ku poliisi. Kinnalabawo okumuvunaana nti bwavunaaniddwa okuva lwe namuteekayo. Kati ate era mu mbeera y'emu n'embeera nga mbeerako kko n'abantu be mpulira kati nga Kyayimaani wange waliwo naye amukubira ssimu ng'amutiisatiisa nti omusajja oyo mwamukutte mu ssaaki era ng'amugamba lwaki mwamukwata. Omwana kati embeera gy'alimu tannabatereera bulungi akyalumizibwa obwo obulago baamutuga nnyo ne wansi abulidinga tukyali mulago tannaba era tereera bulungi naye nga tusaba buyambi. Kyokka okuva olwo omusibe abadde tatwalibwanga mu kkooti ate nga waliwo n'abatandise okubakubira amasimu nga babagamba okuva mu nsonga zino. N'ekirala omusibe baamukwata naye tetulina kyetutegeera kiriwo kati ate nga tuwulira amasimu agakubwa twagala bwenkanya. Ono abadde asaba Minisita Nachiwala Kiyingye okubiyingiramu. Ne Emmanuel Chandia ssentebe w'ekyalo kino naye akakasizza nti waliwo abayingira mu nsonga zino nga tebategeerekeka n'agamba nti Minisita Nachiwala Kiyingye yayinza okubayamba. Tetumanyi lwaki tagendanga mu kkooti. Tufunye n'amasimu ag'enjawulo agagezaako okututiisatiisa. Minisita Nachiwala oluwulidde bino n'agenderawo ku poliisi emitiyana era eno gy'asanze abazadde b'omwana ono n'abantu abalala badde bagenze okulumiriza omusajja Ssebunje nti ye yakikola. Minisita Nachiwala alaze obwennyamivu olw'emisango egy'okusobya ku baana egitandise okweyongera n'asaba abazadde okwongera okubakuuma. Yayongedde nnyo nti abaana kumpi 1,439 be baakalupibwa nga basobezeddwako. N'olwekyo ntuukiriddwa abasasi baffe aba Bukedde ne baŋŋamba nti nga bwoli mitiyana waliwo wano omwana eyasobezebwako era awezezza ddala emyezi ebiri nga gwebaakwata omwana tannaba kufuna bwenkanya. Wabula asiimye poliisi y'emitiyana gy'agambye nti wadde eruddewo okutwala omusibe mu kkooti naye ebadde muyina nga tennamuta era n'asuubiza nti agenda kusigala ng'alondoola ensonga eno. Ate eyasobezebwako era ŋŋende ndabe poliisi lwaki ensonga eno eri bw'eti. Nyina okutendereza disitulikiti ya poliisi ya Mityana kubanga esobodde okula nti omusibe emulina. Luka Kagire yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.